mu Kenya okutuuka okwekalakaasa kyaddiridde Paalamenti mu ggwanga eryo okuyisa ebbago erigendereddwamu okuleetawo emisolo emijja. Omisolo gino kuliko ogugenda okuteekebwa ku ppampa kubona ebyo ebikozesebwa abakyala nga bagenze mu kasanvu, amasimu agayingizibwa mu ggwanga eryo, TV ne radio ogugenda okuggibwa ku buli muntu alina emmotoka nga guno gwa 2.5% ku buli 10 era zino zaakusoloozebwa buli mwaka, omusolo gw'ebitundu 16% ku buli 10 ku mabaati, omusolo gw'ebitundu 25% ku buli 10 ku butto, kubona emisolo emirala egyateereddwa ku bintu ebikozesebwa omuntu wa bulijjo. Yadde ng'okwekalakaasa kuno kwatandisenga okw'okusaaga ku lw'okusatu lwa ssabbiiti ewedde, leero bannansi basazeewo okulumba Paalamenti okulaga obutali bumativu. Embeera eno nga tennaba kutuukawo, Paalamenti esoose kutuula okuyisa ebbago erireetawo emisolo emijja era oluvannyuma lwa bannansi okwekalakaasa, abakozi ba Paalamenti ko n'ababaka basazeewo okubuna emiwabo era tukitegeddeko nti bano bayambiddwako ab'ebyokwerinda ne bayita mu bupanya bwa Paalamenti okubataasa ku bannansi ababadde bagwira okubagajambula. Bannansi boonoonye ebiwerako ebikozesebwa mu Paalamenti y'eggwanga erya Kenya nga balaga obutali bumativu. Kino kiviiriddeko poliisi okukuba omukka ogubalagalako n'amasasi mu bantu, omuwendo gw'abantu abattiddwa mu mbeera eno gukyatankanibwa ko n'abawerako bavuddewo nga banyiga biwundu era bali mu malwaliro baweebwa bujjanjabi. Ababaka ba Paalamenti ya kuno awatali kwesalamu bakibiina kiri mu buyinza abaludde aluvuganya gavumenti bawudde gavumenti z'amawanga ga Afrika nga ne Uganda kwegitwalidde okwongera okuteeka essira ku ebyo ebinuma bannansi, embeera eyatuuse mu Kenya ereme kutuuka mu mawanga gano nga ne Uganda mwegitwalidde. Ensonga ez'emisolo egyekanamye, ebbeeyi y'ebintu, ebbeeyi y'omugaati, y'emmere okuba nga eri waggulu, kale kino kijje abantu mu mbeera ne batuuka ku ekyo. Wabula kyandibadde kirungi bannansi ba Kenya okujjukira nti no Kenya nsi yaabwe, banyiivu olw'etteeka eriyisibbwa naye ati tebasaana kwokya Paalamenti. So n'ebiri Kenya bitusomesa nka eggwanga lya Uganda na Paalamenti tubisoma, naye kyetaaga ngu abantu gavumenti emu in power eri mu buyinza ewulirize ki abantu erabe ng'ebintu ebikwata bulungi. Kubanga kukati bw'otunuuliranga eyo system ya IFLIS enyigiriza abantu bonna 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 boolaba abantu aba bulijjo, naye ate ng'eriyo be basonyiwa emisolo mulimu n'abatwala ebyobugagga bwaffe nga gold, naye ng'ate tewali yadde ekikumi ekiyingira mu ggwanika. Abaka balala bagamba nti obutabanguko buli bwe bubeera mu ggwanga erya Kenya, Uganda etera okukosebwa ennyo mu byenfuna era ne basaba gavumenti okwogerezeganya ne gavumenti y'eggwanga erya Kenya bannansi baleme kunyigirizibwa nga bwe gwali mwaka gwa 2007. Bwe baalitegedde nti n'abantu beekalakaasa nga beekalakaasiza ku nsonga egenda mu maaso, sipiika abadde alina okufuna intelligence ne bawuliziganya ne pulezidenti ensonga eyo ne bagikkakkanya. Tewali nsonga lwaki babadde bapapya okulinnyisa omusolo oba okuteekawo omusolo omupya nga bannansi tebagwagala, kubanga babadde bamaze okulaga nti nno kye bakola si kituufu. Gavumenti teteekeddwa kubeera nti neenyigiriza bunyigiriza bantu. Ababaka ne bagenda ku mukolo ne bagamba nti ne bwe babba kasa babbiraani babbirammwe, ne mutamanya nti balina kubanga bakolera masomero, malwaliro, nguudo, balina kubanga bakolera masannyalaze nga gatuuka ku kyalo kyo, balina kubanga bakutereawo obutale ofune w'otunda ebintu byo osobole okubanga gw'olina ssente nga tebakuwaako buwi. Nwe bijjidde ng'embeera ey'okwekalakaasa esannyalaza entambuza y'ebyamaguzi okuva mu Uganda okuyingira mu ggwanga erya Kenya ko n'okuva mu Kenya okuyingira Uganda, era baddereeva abawerako basazeewo okusooka okusimba ebidduka byabwe ku nsalo. Joseph Serwoza, BBS Terefaina, agesigika.